Mathias Mpuuga. Member of Parliament, Honorable Mpuuga. Era nsaba n'abali wano nga bakyali mu ekyo bwe kiveemu. Eno gye tuli weetaagayo obukulembeze obw'essimba, so si obw'ekinyumu. Abaagala ekinyumu manyi mukulu wange Kasozi ajja kutegeka bagende ng'eyo. Obukulembeze bulimu okusimba ensonga n'okwogera ebikawango omususa kasabeera nga biki nga bituufu. Atagala tukola ekyo batera okuwa amagezi ogenda n'otunda ice cream kubanga ye awoomerera bw'adiba nga naawe olyako. Si byebiri emiwaffe kukola ebyo tulowooza nti si byangu naye bikolebwe. Tugenda mu kalulu, ebyali mu kaggwa bikyaliwo, abantu abaabuzibwawo nakati balabikanga. Tuddeyo n'abalala babule. Tewaliyo muntu yenna avuddeyo okugamba nti ebyo ebyakolebwa tubisalire amagezi, okugamba nti wabeerewo commitment, okwewaayo okugamba nti n'abaabuzibwawo ababuzaawo baveeyo beerambe ettale. Mukama wange omusumba nalabula famire zonna ezaabuzibwako abantu abo. Oli omuntu akyogerako bwogezi ogamba nti omuntu yabuze bubuzi naye agenze mu katale akomawo. Natulwa n'abakyala abuliddwako abaami baabwe n'abaana bamulekwa. Nga tebamanyi kiddako, twali mu kulengeza ababulya kituufu, banoonya answers. Tuli mu kukikijjana, tuli mu kwetala, tuddeyo mu kalulu akalala mu mbeera y'emu. Kubanga abakulembeze baagala kutuula mu ntebe mu bwangu. Ndowooza obwo si bukulembeze obwannakigwanyizi. Nze ng'omukulembeze wammwe, eddoboozi lyange ligamba situdda mu kalulu nga sinaba kwogera ku nsonga zaaliwo, nsalira amagezi. Tujja kufaananako eggwanga ly'Abajuda. Abaana baabwe batubagambye nti bakitaabwe baabula bubuzi, bayingira nnyanja, basula mu binnya nga nsolo, twongereyo n'abalala nga buli muntu asirise. Mukama wange omusumba, kyenva ŋŋamba bannange nti amateeka agatufuga ag'okulonda nga siganaba kukyuka, tuddayo mu kikuumaaza ekirala. Walina okubeerawo okwewaayo kwa buli alubira oggwanga okugamba nti ensobi zaakolebwa zisalira amagezi teziddibwamu. Bwe tutakola ekyo, amagezi g'otuwadde ag'emirembe, tugenda kubeera mu mirembe egy'obukuusa. Emirembe gibeerera nga girimu obwenkanya. Justice precedes peace. Wabeerawo obwenkanya, emirembe gibeerawo. Watali bwenkanya, tuba tuzimba ggwanga lya kwesasula na kuwolera ggwanga. Retribution and revenge. Eryo libeera ggwanga lya bajiga. N'olwekyo mbasaba abajja eyo gye muli nga baagala bukulembeze, tubawulirize obugunjufu bwaffe buli muntu mumuwe omuzindaalo. Era mubabuuze nti zino ensonga zo bazitwala nga zakiyita mu luggya, tugende bugenzi tukungujje bukungujja nga bagenda mu komubulo. Njagala okubebaza obuwagizi bwe tuwadde ebbanga lino okukola obukulembeze. Mbaagaliza omwaka omulungi ogujjudde okwewaayo n'okwefiisa mu bimu. Abagenda bikujjuko temwerabira ekinyumu ekingi, kubanga school fees ziri kumpi n'obuvunaanyizibwa obulala. Mugende mukola obuvunaanyizibwa obwo, eggwanga tulizimbira abaana n'abazzukulu. So tulizimba buzimbi kutuusa mukolo, kubanga ffe tuliwo. Buli lw'ofuluma ku makya nga ssemaka oba nnamaka, oba oli mu kutyanga musenyu oguzimba ekijjukizo kyo. You are building a monument of your existence. Bw'osalawo ekijjukizo kyange nja kukizimba maaso n'ogyalonde.